Mangi Julie. Thank you.
We are the ones who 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 are the
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes, I'm gonna pass.
You are the God you hold, you will work it. You are the God you hold, your mighty God. When you are the higher and higher, your name is higher and higher, mighty God. Your name is higher and higher. Your name is higher and higher. But
I believe God that I'm going to see something. Hallelujah. Amen. And God has done it. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Mukama atuwe kisa mu bintu ebyenjawulo atuteka ke kisaatye ne tusobola okukonkering eno bye tukonkeringze ne tulowooza nti banange ekintu kino oba nayitawo ntya naye nange naye nga kyali kisa kya Mukama. Amen. Omuntu ne wetunuulira n'ogamba nti bannange nasigala tayo nasigala tayo siina agamba siina anyega siina kiki siina asaasira nga buli muntu ayagala okuwuliza ayagala kuseka busesi naye Mukama n'agamba nti nedda nja kujjako ekiswalo nja kujjako okusekererwa nja kufuula mwana wange nja kufuula muweereza wange onooyimirira n'oyogera ebigambo eby'amaanyi onooyogera eby'obwakatonda matu g'abaana b'abantu naye nga nzaani okujjako ekisa kya Yesu. Okujjako ekisa kya Mukama nzaani nzaani asobola okuyimirira mu maaso g'abantu ne mbagamba nti Yesu alokola era awonya ne mbagamba nti ekisa kya Mukama kizzaamu amaanyi ne nkugamba nti guma omwoyo tofaayo Mukama ajja kukola nga nzaani naye ekisa kya Mukama olw'ekisa kye nsobola okuyimirira mu maaso g'abantu olw'ekisa kye nsobola okubaako ebigambo ebizimba bye njogera mu matu g'abantu olw'ekisa kye nsobola okukola emirimu nga ndi mu bwesigwa ne mu bwesimbu olw'ekisa kya Mukama. Haleluya, amiina. Ekisa kya Mukama kirungi, kyekitukuuma, kyekitubeera, kyekituyamba. Ekisa kya Mukama ate kisinga okusaasira. Weewaawe okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna n'obwesigwawe bwa mirembe gyonna naye ate n'ekisa kye kya mirembe gyonna. Omuntu atalina kisa tabeera na kusaasira. Omuntu atalina kisa tabeera na bwesigwa. Omuntu atalina kisa abeera n'ettima, abeera n'ogutima oguliko amayinja ogw'amayinjaga nga si mutima naye gutimatima. Omuntu atalina kisa atta. Omuntu atalina kisa abba. Omuntu atalina kisa asekerera ali mu nnaku ali mukulumu amusekerera ye alabawo mirembe alabawo ssanyu naye nga talina kisa
Ekisa kya Mukama tekimuliiko. Ekisa kya Mukama kisaasira. Ekisa kya Mukama kizuula ebiwuze. Nzijukira mukyamu soka wano atuwadde obujulizi. Nzijukira lumu nali ngenda Kampala ne muwala wange. Naye enkeera nga tunaagenda. Ensawo ye ne bagibba. Ng'ate mwe muli ne passport. Babibbira wa Wansteed. Tugenda wa Romford. Yali ajja yeka. Nankubira essimu ekiro ekyo n'angamba ensawo yange bagibbye ate mwe muli passport. Ne nvuga emmotoka okumutuukako. Ne tunoonya naye ne tutuuka awali ekkereziya. N'angamba maama passport yange eri wano. Ne mugamba awo ku kkereziya yatuuseewo ddi. Nze omutima gwange gungamba passport yange eri wano. Ne tuyingira mu garden ne tunoonya obudde obwo bw'ekiro tetwagiraba. Ne tukeera nnyo mu matulutulu kyokka tugenda tutankolole tutambula. Ne tukeera nnyo mu matulutulu. Ne tugenda ewa stendi. Ne tusanga nga mukeleziya bali mu service. Ne twasooka ne tunoonya wonna ebidomola tubinoonyeza greens tuzisano kudde. Nga temuli. Nanga mami tuddeyo ku kkereziya. Passport yange eri ku kkereziya. Ne mugamba okakasa nti ye. Olw'essaawa ziweze nnya. Ennyonyi ya ssaawa munaana. Naye tukyali mu kunoonya passport. Ye. Tukyanoonya passport. Ngamugamba nti naye nga service ekyagenda mu maaso. Namugamba kakati gwe. Kesi njiina. Nze kaŋŋende ntandika okwetegeka. Gwe linda passport. N'alinda ne bafuluma. N'ayingira. N'asanga father n'amugamba owange. Baba waddeko wano ku passport. Namubuuza nti passport ya nsi kyenti ya Uganda n'amugamba tundaamu. N'agenda n'agimuleetera. Nakitya kubanga ye bwe yatuuka ng'ali ng'omutima gwe guyimirira nti passport ye eri wano. Olw'ekisa kya Mukama yafuna okwolesebwa munda mu ye nti passport ye eri awo. Ebirala byonna byonna byabula naye yo passport yalabika. Ekitiibwa netukiddiza kubanga obwo nabwo bwali bujulizi bunene. Kyali kisa kya Mukama kubanga nze nali mugamba kakati ssente munnange tiketi eyi yeefudde. N'angamba maama nze ŋŋenda sigenda kusigala tiketi eyange gyeri passport yange eri wano. Era yankubira essimu n'angamba nti maama passport egifunye kyokka nga n'abatwala ku kisaabe batuusa awaka. Ne mugamba kakati omanyi ky'oba okola kwata kaabu ojje tugende. Era ng'atuuka nga tutambula. Nze okuva ku olwo nate ekisa kya Mukama. Mukama alina ekisa eky'enjawulo. Ate bw'aba akutaddeko ekisa kye, waliwo ebikutuukako abantu ne bakuyita omulogo. Eriyo abakuloga ne balemwa ne bakuyita gwe omulogo. Kubanga ekisa kya Mukama kikubiseeko. Eriyo abalumwa enjala n'abalala ne bajja nga balowooza tolina kyakulya n'obaliisa bonna ne bakkuta ne baddayo nga bafuuna eri olw'ekisa kya Katonda. Nze nzijukira waliwo ebiseera we byabeerera ebizibu nga omwami wange amaze okuwummula naye ng'abaana babeera n'obuntuntu bupate communion biki biki ebyo bwe bityo kuba baakulira mu background katuliki. Kati bwe nayitanga abantu awaka abantu abamu baatandikanga okugula kabada ne banoonya buli ekiri mu kabada. Olina akugamba mwe nga mulina emmere nyingi oba nange entwaleko nange nkwatwale kino ne babitwala ng'ate bakimanyi nti tolina agenda kugulira. Naye olw'ekisa kya Mukama ngambagamba mutwale era nga babitwala. Naye njagala okukutegeeza nti olw'ekisa kya Mukama saasiibako njala saasulako njala. Abaana bange tebaasiibako njala tebaasulako njala. Tebaayambala ngoye ziddugala nti kubanga tewali sabbuuni. N'ez' ebituli tebaazambala. Naye ng'ekisa kya Mukama kyokka weekiri kituyamba. Ekisa kyatubeera kyatuwanirira. Mukama yawanirira abaana ba Isirayiri okubayisa mu ddungu lwa kisa. Kisa. Ekisa kyekizaaza. Ebirungi. Ekisa kibala ebibala. Kibala ebibala. Ebimu ku bibala by'ekisa kwagala, kwesiga, kufaayo, emirembe, obukakamu. Ebyo byonna byonna bibala bya kisa. Naye ng'ate ekisa Mukama yakigaba. Mukama nga takuwadde kisa ekyo
tosobola kubeera na bibala bwe bityo era abatalina kisa kya Mukama ebibala byabwe byeyogerera byokka baloga basera babba bayomba bageya bawalana kwaka ekisanga tekimulimu ne gwakoza akantu akatone bwatandika okuyomba banga nti oba omusebusi nawe wetonda emirundi kwetonda n'omwenenyeza n'omugamba munange sigenderedde kwegayiridde ensonyi wazike naye ye ng'agenda asinga n'ekyalaani ng'ekisa tekiriiwo omusajja ekampala yakutte mukazi we ng'ayenze n'atamukwatirwa kisa n'amutemako obulago n'amusalako obulago kubanga talina kisa talina kisa ekisa kya Katonda tekiri mu ye ekisa kya Katonda tekiri mu ye naye kakati abaana abo alibanyonyola atya oba abaana bwe baba nga bakulu bakitegedde taata waabwe oyo kati bo tebamutya ani asobola okumwesiga ani asobola okumulekera abaana abo ani asobola okumusemberera okujjako nga Mukama amutaddeko ekisa n'agonza omutima gwe naye ogwo omutima gwe bayita ogw'ejjinja omutima gw'amayinja ekisa kitegeeza nti twaweebwa newakubadde twali tetusaanidde twali tetusaanidde omuntu alina ekisa omuntu ng'alina ekisa akolera ebitagwanidde kukolera kubanga alina ekisa omuntu alina ekisa ayinza okuba nga alina olugendo lwagendako n'akusanga ng'ogudde ku akisidenti n'asazaamu olugendo lwe n'asooka n'akutwala mu ddwaliro n'akutwala mu ddwaliro n'alyoka akwata amakubo ge ate oluusi akoma wa kucekinge nakalaba oba oli bulungi olw'ekisa ekiri mu ye ky'ekisa kya Katonda twaweebwa buweebwa so nga twali tetusaanidde lwakisa Yesu yatwagala Mukama yatuuka ekiseera ne yejjusa lwaki natonda omuntu n'ayagala okutujjawo Yesu n'atukwatirwa ekisa n'agamba nze kaŋŋende mbafiiri kyali kisa kya Yesu ekyannunula nze naawe kisa kya Yesu kisa kya Mukama ekyandokola nze naawe singa tekyali kisa ekyo singa siriiwo singa tekyali kisa kya Mukama singa toliiwo musumba sandi kutegedde mukyala musumba sandi kutegedde owooluganda Peter sandi kutegedde sister Hazel sandi kutegedde namwe mwenna abali eyo bannange sandi bategedde naye olw'ekisa kya Mukama nabategeera mbamanyi mbayita mikwano gyange mbayita n'abantu bange n'abaana bange eka bambuuza how are your people at Happy Club how are your people you are my people muli bantu bange olw'ekisa kya Mukama olw'ekisa kya Mukama leka tulemenga kukyogerako bwogezi naye tukibeere tukikole kubanga ekisa kibeereka osobola okubeera ekisa yes n'okola ebyekisa yes n'oyogera ebyekisa yes n'otambula ebyekisa ng'oli wa kisa ng'otunuza kisa amaaso go tegakanga muntu omuntu gana oli approachable kubanga olina ekisa abantu bakutunuulira ne batakutya ne bajja ne bakugamba munnange enjala ennuma mbadde nsaba yokaakulya n'omukwatirwa ekisa n'omugamba munnange sente zinamu 20p n'akugamba thank you very much kubanga ate yaawe yo 20p abadde tagiyina naye ate bw'anaasangayo w'ekisa omulala n'amwongerako 30p asobola okufunamu 50p asobola okugula emino gy'amenvu esatu kubanga omukwatiddwa ekisa omuntu ow'ekisa abeera approachable omuntu ow'ekisa abeera mukakkamu omuntu ow'ekisa abeera hambo omuntu ow'ekisa abeera mwesigwa
Omuntu wechisa abera mwegendereza. Omuntu wechisa abera muntu w'abantu. Ne Yesu waffe olw'ekisa kye ky'obalaba nti Yesu w'abantu. Fenna tukunganira ku ye olw'ekisa kye. Atukunganya olw'ekisa kye. Yatufiira olw'ekisa kye. Yayiwa musaayi gwe olw'ekisa kye. Yalese emitimbwa olw'ekisa kye. Yatambula ku nsi kuno ng'omunaku olw'ekisa kye. Labayo ate ffe be yakwatirwa ekisa. Laba bwe tumukomerera ku musaalaba. Febe ya kwati wechisa tetuwa mutegira. Era tetuwa mumanya. Era tetuwa mukiriza. Ne inga ateye wechisa chinji. Laba yo niwe ya liku musalama. Ya ganti chitange basuji wekuvanga teba manjiche wakola. Echisa chenkani dao. Chetuwa wewa oruwa. Nafe tusobole okuwangula. Okuwangula ensi eno. Kuba tuli mu nsi nete tuli wansi. Na yoro ekisa kya Yesu eyajja mu nsi muno okutufiirira tusobola okuba abawanguzi ne tuddayo eri kitaffe. Amina. Amen. Ekisa ekyo tusobola okukibeera n'okibeera nga abantu bakulaba nti oli kisa. Kituufu. Nga n'abantu basobola okugamba naye gundi oyo aba yamuwa ekisa. Gundi oyo aliko ekisa. Gundi oyo kisa. Ngacheyogera kyokka bakikwogerera bwogerezi. Nga tosobola kugamba abantu nti kuni nze nnina ekisa. Kyo kyeraga kyokka kubanga okiri. Tokyogerako bwogezi okiri. Owulidde. Ekisa kisinga okusaasira. Ekisa sikikwe kusaasira. Grace is not mercy. Olwaleero twogera ku grace. Ate abantu kaakati mu biro bino. Bakizannyira mu buzannyizi. Oh, because of the grace. Oh, we have the time of grace. Oh, whatever grace. Naye tebamanyi ki kye boogerako. Nga bwe yabagamba nti tebamanyi ki kye bakola. Naye nga ddala baali tebamanyi kye bakola. Baali tebamanyi nti bakomerera muntu ku musaalaba. Okuggyako kye baali batamanyi kiri ekintu kimu. Nti bwe baali bakomerera ye yali omulokozi waabwe. Kyekyokka kye baali batamanyi era kye yava abasabira nti kitange basonyiwe kubanga kye bakola tebakimanyi. Naye kye baali bakola baali bakimanyi. Okwata ennyondo n'okomerera omuntu ku musaalaba n'otomanya nti okomerera muntu. Omuntu atali ka bacteria kati ni bwe kati gw'otolaba. Oba okimanyi bulungi. Naye gwe baali bakomerera kye yabasaasirako gwe bataategeera gwe bataamanya. Kyokka era n'abakwatirwa ekisa. Nabaga nagamba kitaawe nti basonyiwe kubanga tebakola tebakimanyi. Kale ekisa ekyenkana ddaawo ani akirina ku nsi kuno? Ani alina ekisa ekifaanana bwe kityo? Tugendeko byawandiikibwa katono. Tusomeko mu Bakolinso ekyokubiri essuula y'ekkumi n'ebbiri olunyiriri lwa musanvu mpaka ku lw'omwenda. Essuula kumi na bbiri olunyiriri lwa musanvu mpaka ku lw'omwenda. N'olw'obukulu obusinga ennyo obw'ebyo ebyabikkulirwa n'emmenga okugulumizibwa ennyo kye nava mpeebwa eriggwa mu mubiri omubaka wa Setaani okunkubanga n'emmenga oba wewenja n'emmenga okugulumizibwa ennyo nemenga okugulumizibwa ennyo olw'omunaana olw'ekigambo ekyo neegayirira mukama waffe emirundi esatu kinveeko olw'omwenda naŋŋamba nti ekisa kyange
kikumara kubanga amani gange gatukirira mu bunafu chenavanga nenyumirizanga nesanyu eringi olwebyo bunafu bwange amani ga Kristo galyoke gasirire gasisire kunze olwaki olw'ekisa kya Katonda obulumi obwo ye yamugamba nti eryo eriggwa tolifaako ekisa kyange kikumala kubanga bwe sikuteekeko kisa kyange eriggwa eyo n'endijjawo ojja kwegulumiza ggwe ojja kwenyumiririza weegulumize naye ekisa kyange kakikumale kikuwanirire eriggwa eyo beera nalyo naye ng'ate bw'okola emirimu gyange alimulesemu naye ataddewo ekisa lireme kumulemesa kukola byalina kukola aleme kuliwulira nnyo newankubadde nga weeriri ekisa kibeerawo kibeerawo okumuwanirira muganda wange mwannyinazaali eyo oyinza okuba nga olina embeera gy'oyitamu oyinza okuba nga olina okutulugunyizibwa kw'oyitamu ofiiriddwa mwami ofiiriddwa mukyalo ofiiriddwa baana bizinesi ziweddewo ekisa weekiri newankubadde weeriri naye mukama akuyisaawo oyitawo olw'ekisa kya mukama oyitawo olw'ekisa kya mukama tojja kulemererwa kubanga ekisa weekiri bakwogeredde togenda kufumbirwa ekisa weekiri gwe nyweza Katonda wo kasiiwuuka kavaako nevvu ekisa weekiri ekizibu ky'olina obutawaana bwonna gw'olina lyeriggwayo naye Katonda akugamba nti ekisa kye kikumala mukama agambye nti ekisa kye kikumala eryo eriggwa erikulu mu lubirizi school fees zibuze abaana amasomero baganye okugaggula eryo liggwa liryawo omukyala yeekyanze abaana beekyanze mukyala wange tampa kitiibwa tampuliriza abaana tebampuliriza bosa neefuulidde timulinda neefuulidde bakowa akazima naba neefuulidde naye ekisa kya mukama weekiri kikumala oyitawo nywerera ku yesu nywerera ku mukama ekisa kya mukama kikuyisaawo ezaaleti ziwuze ekisa kya mukama kikuyisaawo biiru zibatabuse ekisa kya mukama kikuyisaawo ab'omusolo bajja kujja ku kyalo ekisa kya mukama kikuyisaawo bajja nakuyitako baleme nakubuuza tiketi kubanga tukumanyi bulijjo oli wa musolo naye ku mulundi guno nga guwuzi teri ajja kubuuza tiketi ya musolo weesige mukama ekisa kyagambye kikumala ebyawandiikibwa bigambye nti ekisa kye kikumala wulira adiminikatidemulibulirungi olw'omusanvu luganda we luti olw'obukulu obusinga ennyo obwebyo ebyabikulirwa nemenga okugulumizibwa ennyo kyenava mpeebwa eriggwa ani ayogera katonda ayogera omuwandiisi yayogera kati otuuse wenjagala omutume pawulo ayogera abagamba mukama eriggwa lye yamusaako limuziyiza ye okwegulumiza kubanga alina ebyamubikkulirwa byalina okubuulira abaana ba Katonda naye bw'abyogera aleme kubyogera ku bubwe mukama kyava amuwa eriggwa nelimubeeramu n'agamba mukama eriggwa lino singa olinzigyeko n'amugamba ekisa kikumala beera n'eriggwalyo naye ekisa kikumala obuweereza mukama taata resurrection church abantu tebeeyongera taata buli naku nina abantu batono eriggwa ekisa kikumala musumba musoke mukama akugambye ekisa kikumala musoke mukama agambye ekisa kikumala owooluganda peter mukama agambye ekisa kikumala sisitaneizo ekisa kikumala abooluganda mwenna abali wano n'abali eyo ekisa kibamala haleluya
Owo wadde muno okwemulugunya oyina ibwe ikwechise mu mbirizi oyina ibwe ikuli mu lubuto oyina ibwe ikuli mu birowozo mukama akugambye teweegulumize kisa kimala bwe mwesige akulwanire ekisakye kijja kuyisaawo bye yakubikkulira bye yabukkulira owooluganda Pawulo yamugamba saali kubikkulira gw'ogende weegulumize namuteka keri gwa wawe yaliteka awo simanyiwo naye namugamba taata erigwa lusinga olinzigireko namugamba mwana wange ekisa kikumala wulira igwa ngali mufukidde akayinja mu ngato olwomunaana nagamba olw'ekigambo ekyo negayirira mukama waffe emirundi esatu kinveeko erigwa limuveeko olw'omwenda nagamba nti ekisa kyange kikumala kubanga amaanyi gange amaanyi gange gatuukirira mu bunafu kyenava nenyumiriza nessanyu eringi olw'ebyobunafu bwange amaanyi ga Kristo galyoke gasiisire kunze. Aleluya. Ekitegeeza wabeera ng'oli mu bunafu amaanyi ga Katonda gabeera gasiisira mu ggwe erinnya lya Mukama lyebaka ekisa kye nekikwesaawo ekisa kye kikuyimusa mu bunafu ekisa kya Mukama kikuyimusa mu bunafu Mukama kimala ekisa kyo kyekimpanguza. Aleluya. Echisacho mukama chimala echisacho chechimpanguza. Haleluya. Erinnya lya Yesu waffe lyebazibwe. Okiwulidde ekyo mukama akugambye mu bunafu bwo ekisakye kyekikuwanirira kikusitula kasita kiba nga kyasiisira mu ggwe ekisakye n'amaanyi ge bikusitula nebikuwanirira nebikujja ku zero nebikutuusa ku ddaala eddala nebikujja ku satifiketi ya P7 nebikuwa digri. Haleluya. Bikujja mukudibira ku lujja n'ofuuka mukyala musoke bikujja of course aleluya mukama waffe yeebazibwe ebigambo bya Yesu binyuma ekisa kya Yesu mu bunafu bwo nze nali munafu nga bonna buli omu ansekerera sikolangako mu ggwanga nebambuza kakati newabawe yayogera ate nga memba wa famire ate nga naye baalonda mulonde n'agamba oyo nno mukazi nnaku ye ani yamugamba okuzaala abaana abangi kati agenda kusabirizaani nga yeerabidde nti ekisa kya Mukama ekiri mu nze kisobola okumpanguza mu biro ebyo mu bunafu bwange obwo nga n'okusaba simanyi nalina essaala zange bbiri zabbuli ey'abiri mu essatu n'ey'ekikumi mu abiri nti mu kunakuwala kwange nakowola Mukama n'ampitaba Mukama ye musumba wange bwetyo nange seetaaginga era zezaali essaala zange era nga seetaaga Mukama yankuuma nemba nga seetaaga nensitula amaaso gange eri ensozi zonna n'azinzijirawo olwaleero nevuga ate ndirandironi nkyajja ate ndikuta bannange ekisa kya Mukama kyo kikola ebyekisa ekisa kya Mukama nga kitudde mu ggwe oyinza okukola ebintu ebyewuunyisa abantu njagala okutegeeza nti ne bwe natuuka okuva mu nnyumba bambuuza kaakati ogenda kukola ki ne mpaga nti kaakati nasigazaawo olusente obutono ngenda kutwala mugeji eyambuuza naŋŋamba naye kati gwe mugeji omuntu omu onoogiyinza ne mugamba kankubuulire nze ngenda kutwala ki ngenda kutwala freehold we nnemera wenkiviiramu naye nga nze mbaze nti wekinaatuukira okunnema abaana bange bajja kuba nga bakuze nga kyembala kiri kimu
mu bana butakulira mu ghetto naye mukama yantera wekisa abana tebakulira mu ghetto mukama yantera wekisa abana bakulu abana basoma mukama yantera wekisa atera kichaliwo era mwebaza era Lord I thank you for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Kuye mukama akola birungi sija kuongera ko lomuleke ngabwo naye ga mukama akugambye tiyadoline ligwa ye aliteka ogole akustopinga kwegulumiza akukakanya yagenda okulabanga Paulo amubikulide bingi ngolwo kuba Paulo atengedde bingi ebyomwoyo ayinza okuba okumera amalala neyegulumiza yeyeka olwo kuba mukama yajamanyi nti sitani yegulumizaako mu ggulu kati yasaawa nadire erigwa n'alisa mu Paulo asobole okumukuumanga wuwe omuntu eyegulumiza tabeera wa Katonda tabeera wa mukama abeera wa sitani kubanga sitani yeyegulumiza naye abantu ba mukama babeera bakkakkamu abantu ba mukama kyebava babeera n'ekisa kubanga bakkakkamu mukama ayagala bakkakkamu mukama ayagala batukuvu ate abatuukiridde bwewaawo tetumanya ani atuukiridde oba mutukuvu naye fenna tugezaako bugeza naye ekisa kya mukama kye kitukakkanya kitumala haleluya tusomeko mbale ekisa kya mukama nga kiri naawe tewali kikulema buli kimu okisobola tewali lusozi lukulema kulinnya buli lusozi olulinnya n'oluwangula n'olutuuka emivunuko waalwo bube bwavu obuwangula bube butayogera oyogera oyiga okwogera nze nali simanyi kwogera mu bantu naye neesanga nga ate nnyimiridde mu maaso g'abantu nga nina ebigambo bye njogera era ekyo omukyala musoka nti akisaako omukono naye ali wanansekerera naye sifaayo nga akisaako omukono n'okugulu naye nze sifaayo eyo mukama gye yanzija gye nvudde yo wala era sisobola kubatwalayo kubanga bwe kitandika ente zigenda ku ttale ne zikomawo ne ziddayo ne ziddayo ne ziddayo ne ziddayo nga nkyayumya erinnya lya mukama lyo lyejimpa ekyokwogera kati ekisa kya mukama kati kyekimpa ekyokwogera soma ku Baleevi 2 olunyiri lwa 26 esuula ya 2 olunyiri lwa 26 ebyawandiikibwa mu ebiri bingi nnyo mu bayibuli ebikwata ku kisa naye nze ebyo bye byabugidde amaaso gange Abaleevi essuula ya 20 olunyiriri lwa 26 era munaabanga batukuvu gye ndi kubanga nze mukama ndi mutukuvu era nabawulira era nabawulira nabawulira mu mawanga mubeere abange nabaawula mu mawanga mubeere abange abiri mu musanvu era omusajja oba omukazi asamira omusimu oba omulogo talemenga kuttibwa komaawo omuntu Katonda gwabadde gwataddeko ekisa kye amwawula abeera mwawule obeera mwawule ku balala abo
kuchisa baba mafina baantua alindo kakati abo bwenye uwa waleka tofayo kuwanga wali ya tomo bini no muoyo wama wali ya tomo bini no muoyo kati wana wafa mkufo kwa wano na yuku na kufaka tikatonda kwa abalevi kwebo ugerako kwe kufo kwa muoyo kwa muoyo temale makutiwa na yegwe alinekisa cha katonda obera mwaule wa katonda obera uwe akugamba gwoli wange oli mwaule we omuntu alinekisa abera mwaule wa katonda na yata alinekisa abera wakutiwa kulio kwa mwoyo kuna kwensi kubera wo ata mwana ange chinza mshana dela mugwanga ino na watakenda mukanisa olifati yagenze muguru eliyawa ndio tokolerede iyo eliyemukono nene mukono tebali jya mukubanga tebali kolerede nalyo it's true ouli eh omuntu amusamiza olifati yagenze muguru eliyawa kisati ekimutwala yo muguru eliyo yachijewe che kimutwala yo Fetwa kuna chisa Yesu yeje na atufiria. Na atu hilo msai gogo muwendo. Eh? Kastokili za noo ingina mu Yesu. Chisa cho nawe chukubika, chukuambala. Chukufukile chambalo. Noma na nawe wova munsimuno. Atoge na mugulo kusika na Yesu. Chisa cha katonda. Chiku wangazo mtu watu alikuwa gade. Yes. Ngolike chisa cha katonda. Ngolike chisa cha katonda. Oyingira kupase jude ni waba wasi tuka na kugamba nyebo tu ula wano olwe chisa cha katonda olwe chisa chukuliko wana msumba wanda tunyumizati ye ya genda na akola wantu na yonu wa ingira buwati msa jana agama goja kola wano gwe teke de olu ingi de woti mteke de ti oli mtu murumuji amina olwe chisa cha katonda chali kumusumba chate gezo mtu kumuluwa doli mti kumutu murumuji wewao era na isima nyamu koleko kubanga mtu mulungi amina olwechisa cha katonda ekimuliko amina amina olwechisa cha katonda pasi ya mchala musoke ne mala wiki namba ngatali nayo nagenda tena akisanga je yajireka nga nebi ajili mu byonna mu ebiri nga ne sente mwezi kadi mwezi nga tewali kintu na kimu kya bulamu amina nyo olwechisa kubanga pasi ya like chisa ya vale mele la na tewa ina tewa yuza jiko lako mumunafu wogo mchala musoki nga tuwa lina pasi yeyo ngoni munafuwe ya likiria oba pasi ya nge na jisula wa oba na jireka wa na hii pasi wajisa anzeyo olesa cha mkama mkame na kusitulia mumunafu wogo ngoni mkwe ya likiria na kukante chisa cha nge chukumara Hallelujah. Amina. Ebintu bine chisa chile ucheto wetu atandiki doktor yako. Paulo ya ine ebintu bine yali ayitamu. Ya ino kusomozebwa kwe yali ayitamu. Eligwa. Olwa kusomozebwa kwa natuka na kusaba mukama nti mukama. Chino buo chinzi jako. Mukana ya muganti ya mubunafuo. Chisa change chikumala. Chisa change chikumala. Hallelujah. Amen. Na ye chisa echo. Atatu ino chikolelero kuchingi ingiramu. Kuchibeiramu. Chitua aledara kuchikuma. Chitua aledara. Okuimi ingiramu chisa echo. Omotu unga aline chisa cha katonda. Asonyi wabamu korobubi. Ata yene nya. Yene nya. Abera wato waze. Yes. Abera yene nya. Abera asoniwa. Yes. Abera no kuagara. True. Kumanga yeteke kuru mkama feri ya seba yoku tulagira. Teteke kuru mba wa. Mwangara nenga nganze wimba aga demu. Amina. Hallelujah. Wewa. Omuntu atene nya. Chisati munduka ko. Omuntu atali mukakamu ekisachi mudukako. True. Omuntu atali muwombefu ekisachi mudukako. Kwa chini mama. Tufube
tukolere okukuuma ekise kyatuyiibwako wewaawo tunyiikire okwenenya tunyiikire okuba abawombeefu tunyiikire okuba abakakamu tunyiikire okuba abeetoowaze n'ebyo abooluganda ekigambo ky'olwaleerawo we kikomye mukama abampeera omukisa tusisinkane nate sabbiiti ejja haleluya haleluya Era, muera, va.